Eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Muganda wange tugenda kusoma eddagala eryongera omusajja amaanyi n'abeera ng'asobola okuzina luutu ttaano mu kiro kimu n'atwala mukazi we paka waamutuusa ku ntikko nga gamazima takooye ng'atwala ziri envi ezaggolola. Muganda wange mu kutandikira ddala amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kanse waliroledde mu magezi The Bedroom Teacher. Nkusaba osubscribing channel yange bw'obeera nga gamazima oli mpya ku channel yange era bwebange kunyumidde nkusaba ojiwe ekigalo. Mu kutandikira ddala tugenda kusoma eddagala eryongeza amaanyi g'ekisajja. Ebiseera ebisinga abasajja basumbukanibwa okubeera nga bamala mangu naye nga tebeebuuza mu mutwe gwabwe kiki ekituleetera okubeera nga tumala mangu. Mu kutandikira ddala bw'oba ng'olina obubonero buno weetaaga okubeera nga gamazima wejjanjaba nga ggwe omuntu. Omusajja waakula mu myaka atandika okubeera nga asumbuyibwa mu kufuka ng'agenda okubeera ng'agenda okufuka nga yekkama bwe kami ng'omusulo teguvaayo. Oba sinakingi okubeera ng'afukaafuka emirundi egiwerako mu ssaawa ntono nnyo naye nga buli kaseera agenda n'afuka naye aba asobola okubeera ng'amanyi ng'ekisajja nga matono okwekutula kuba akawago kabeera kaafuuka ekizibu. Eddagala lino ligenda okukusomesa era liyamba okubeera nga gamazima liyamba akawago kano okubeera nga kadda ku nnomo. Bwe kamala okudda ku nnomo ne bakajjanjaba bulungi ogenda kukomekkereza ng'osobola okubeera ng'ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi w'ekiro. Ebiseera ebisinga abasajja abasinga musumbuyibwa okubeera nga era omusulo gubasumbuwa mu budde obw'ekiro. Bw'obeera nga weebase buli kaseera obeera ozuku kazuku okugenda okufuka ogenda okukomekereza ng'ekiro kimu ofuse emirundi ng'etaano oba mukaaga sinakingi musanvu naawe wennyini osobola okuba ng'osumbuyibwa okubeera nga amaanyi g'ekisajja matono. Ike kakabonero akasingirako ddala mugundu okulaba tinno amaanyi g'ekisajja nga lina ekyokulala. Bw'oba ng'ozukuka ku makya muganda wange ng'ozukuka ku makya n'obeera nga tokuba saluuti oba nga toyimirira gamazima naye wennyini amaanyi g'ekisajja gasobola okuba nga matono. Masturbation bw'oba nga wagikozesaako era naye ereetera okubeera ng'amaanyi g'ekisajja gabula. Eddagala lino lisobola okuyamba okubeera ng'ofuna gundi ng'ojjanjaba masturbation n'okubeera nga owona n'odda ku mulamwa nga ggwe omuntu. Ekyokulala bw'obeera ng'olinamu infections oba tuzina abakazi baffe balwala infections buli kadde naye ate bwe baba bejjanjabye ffe tetwejjanjaba abasajja. So ogenda okukomekkereza nga infection nawe zikuddirizaddirizaamu omuntu abadde atwala ziri embi era omuntu abadde ayina amaanyi g'ekisajja ogenda okukomekkereza nga tokyagalina olw'ensonga infections zaakufuukira infections nawe zikuluma wadde tezirina bubonero zeetaaga okubeera nga onywa ku ddagala n'obeera nga gamazima owona nga ggwe omuntu okubeera nga obeera nga otwala ziri embi ezaggolola. Ekyokulala eddagala lino muganda wange liyamba okwongeza ku sayizi y'obusajja n'obeera ne sayizi gamazima nga nawe tekunyooma ng'ateeka lubanga mutayimbwa gamazima n'obeera ng'osobola okutambuza munnoowo n'abeera ng'agamba kibbebi kyange gamazima kitambula okwekutula. Eddagala lyongezaamu ne ku bwagazi muganda wange bw'obeera nga olina obwagazi bwo nga butono nga ggwe omuntu bw'oba ng'olina obwagazi butono lijja kwongera appetite nga ggwe omuntu okubeera ng'osobola okuyimaayima. Ggwe omusajja yenayenayena gy'oli muganda wange ogenda funa intercessor bw'omala ofuna intercessor ogigattemu muganda wange omukondwa bw'omala ogigattamu omukondwa ogattemu omugavu bw'omala ogattamu omugavu muganda wange ogenda gattamu kamunye bw'omala ogattamu kamunye muganda wange ogenda kungattiramu oluboroboro oba omubolo then obifumbe byesere bulungi obinywe nga byokya. Bw'oba nga tasobola bifuna nze ntunda eddagala eryereetera omusajja okuzina n'ozina ne bakuyita omuzinyi w'emmana lye bayita muzina kyalo osobola okuzina n'ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi w'emmana lufuule nga gamazima ekalubanga mutayimba omukazi n'adduka okuva mu kisenge n'adda mu ddiro n'omugamba gamazima yeereze n'obeera nga ogizina n'ogizina. Eddagala lino libeera lya 2 weeks onywa eddagala kubeera ng'owona naye nga munaku bbiri oba ofunye enjawulo n'ozina buzinyi mmala. Nkujjukiza muganda wange tuterivalinga eddagala mu nsi zonna. Omuntu ali e Dubai waliwo omusobozi aleeta eddagala kumpi buli wiiki ng'alikuleetera osobola okujja n'obooking eddagala lyo ne balikuleetera omuntu ali mu Dubai kuba gayi akoma mu Dubai. So bw'oba ng'oyagala eddagala ng'oli Dubai waliwo asobola oddikuleetera n'alikutuusaako e Dubai. Muganda wange mmwe abali mu nsi z'abazungu
abazungu ngoli munsi za abazungu Europe America azona zona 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 Canada London Sweden Norway mwena namwe delivering eddagala lya through posta Uganda ne dech ne diachero ne gunde ne skynight etwale eddagala so mube kubera ke baluwa ya agriculture ekirize eddagala lyo kubera ntino damu teaterina buzibu wona era kubake ebaruwa ya agriculture tambuze eddagala eryo nilikutuka ku munsi jodi kasobango ina address tutunda eddagala lya mazige chichala amazige chichala nabagamba zibe nakubiringesa mulanga munyarwanda nakubiri olinywera mata muganda wange lino lya munyarwanda lisamuza mu buddo obwekiro lirongosa enseke endira okuwomya okubugumya muganda wange oba okosa ku masturbation nawe likuyamba uyongeza appetite ku mukazi ataina appetite lyongeza muganda wange okubeeranga oyina amazzi lyongeza okubeeranga oyina kimudu kyokukola akolamu muganda wange lirongosa enseke n'endira muganda wange munaku bbiri oba ofunye amazzi ngosa mulanga munyarwanda treatment ya weeks bbiri libera permanently tutunde eddagala amanyige kisajja eddagala amanyige kisajja zibe naku bbiri ingana wozina noze ne bakoyita omuzinyu we mama omukazi n'agamba gamazima daddy enaku zino gamazima biki n'omugamba nti kansi wayabikola iyampe eddagala muganda wange zibe naku bbiri muzina kyalo zina noze na nozina muganda wange tutunda lost marriage relationship yonga eri lost nga gamazima obulwa ko obufumbo nga bakuba ko obufumbo oba bakuchawa oba obufumbo bwalwa yabwenyiga muganda wange tutunda eddagala erisobola okuzza obufumbo bwobwo era tuyina remote control e controlling bawo oba omwagalwa wo nakukolera kyonna kyonna kyoyagala eddagala eryo tuliina muganda wange tuyina kasupalooko akalooking omusajja nabeera nga asiri walago weka weka muganda wange tuyina eddagala ly'omusajja omwenzi muganda wange tutunda eddagala muganda wange lya splash eryamaze muganda wange tutunda eddagala muganda wange lisulebere tutunda eddagala muganda wange eritereza olususu mwe abakazi abayina obugalo obwakona oyina embalabe oyina enkovu oyagala kweruka muko oyina pimples black spots zikukona obugalo obwakona muganda wange gamazima nawe wenyine wenyine ngoyina obutolo bojjo bizigo byakwokya nebikuleta obutolo bojjo wa white ewamu wa bulaka ngolinyangale kutte manda muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannacho ebitereza olususu ulonna nofuka kibebe muganda wange tutunda eddagala lya kabina eri amugaba eritereze bere tutunda eddagala lya tightening nzina nga bompa sente abawala bangi tebabazinira ebyafungula bukasero musajja nabiranga akuzina nakuzina nakuzina nenga takuwa sente gwamazima tufuna eddagala ly'okubeera ng'owebwa nga tuzinibwa ng'owobo bakuzina bakuzina bakuwa gwamazima tutunda eddagala eligeza amatama eddagala lya pooling erya candida muganda wange eddagala ly'ebyogo byonna ebyemikisa ebyokweyambulula ng'olina ekisiraani kyonna kyonna byokwatako byonna byonna bifa bufi nayo tulitunda muganda wange erigeza mutaka wambolo tutunda muganda wange eddagala erikomyawo omwagala wo munaku mukaaga wabanga yakulekawo tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuumi atakuumira mpeera era tusomesa bedroom issues bobango yala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja asobola okusomesa engeri gye bakwatamu omusajja engeri gye bakwatamu omukazi muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangibwa kitene ku luguudo lw'entebe akuuma atakuumira mpeera.